Mu kire kikesezo olwaleero abantu abatanategeerekeka balumbye ekijja kya Ssali Ssenkoole eyatandikawo ekyalo Masajja era abatuuze be bataasizza. Okusinziira kwa myuka ssentebe w'ekyalo Masajja Sero A Emunyu Abdul bafunye amawulire ku ssaawa 8 ez'ekiro ne basitukiramu era babadde basimula ebijja olubalabye ne bamalamu omusubi. Bwe bubadde kiro ate nga waliwo emikomera nga tuyingirira wamu bano abantu basobodde okudduka tetusobodde kukwatako muntu yenna. Tuzze bwe balabye emmotoka nabo bakirabika babadde balina abantu mu makubo be baataddemu. Bwe balabye emmotoka bwe bati nga zijja eza poliisi naffe abakulembeze ne badduka ne beemulula ne badduka. Abatuuze bagamba nti zino nkaayana za ttaka ze zivaako obuzibu buno oluvannyuma lw'abazzukulu okwefuulira jjajjaabwe. Waliwo abaagala okutunda naye nga tabaagala okutunda. Sibe kikwatako bazzukulu buzzukulu tebalina Oluganda. Nanze bwe njogedde nti nnina Oluganda kana nange bwe sobola kwepampa nti ntunda. Abatuuze bavumiridde ekikolo ky'abazzukulu abaagala okutaataganya abagenzi nga n'olunyiriri lwa Ssewankambo yabawandiikira ebbaluwa ku nsonga eno. Ebyokwerinda bitutaasizza nnyo kubanga bijjidde mu budde. Ensonga lwaki n'ebijja ebibalemye okukola ki? Beba abantu babalemye okutwala. Tebalina kibajjewo okulyoka ekibatutte, batutte ebibbo na mafumu n'embogo ze babadde baaguze. Twawulidde enduulu ng'evuga nti baneemujja ejjajja wammwe bakola ki? Bamutwala. Kwe kudduukirira ne tujja wano paka essaawa ya kaakati tusaba obutakkaanya obuli mu kika. Abakulu abatukulira bajjajjaffe yonna gye muli mwenna abatulaba mujje tutuule tutereeze enkaayana eziri mu kika. Avunaanyize ku kukuuma ekijja kino Lydia Kanabba agamba nti bagezezzaako okukuuma ettaka lino naye abazzukulu bafuna abanene mu gavumenti ababakozesa okusanyaawo ekijja kyabwe. Naye tetumanyi tugenda kwa tutya kubanga amateeka babasinze ne bagamba tudde mu kibuli tudde mu maanyi kati buli omu wano oddukira mu mateeka kati ate amateeka yo gabagaganyuli nga olina gamba nti osinze mu mateeka kankuze wano kati wano wo paati B tugenda kugikola tutya. Bano bagamba nti sigwe mulundi ogusoose bannaabo okuziikula abafu nga waliwo ne bye baziikula ebisigalira ne baziika mu kinnya kimu. Mmayiro ye Masajja yaweebwa Ssali Ssenkoole wabula kati n'ekitundu kya Yika tekikyawera olw'ekibbattaka ekisaanikidde ekitundu kya Buganda nga n'amalaalo tebakyagawa kitiibwa.